Mbalamusizzaako bassebo ne bannyabo. Nga bulijjo Senga Karomukisa. Nga banna basuubiza nasomesaako ku balongo abazaale n'obubonero kw'olabira nti abalongo abo obalina mu kika ky'ewammwe era bakubanja wamu n'ebirooto byabwe n'embirambika bulungi. Kaakati olwaleero nzize okunnyonnyola endwadde ze balwaza singa abalongo abo muba temubasalidde magezi oba okubatereeza. Zino ze zimu ku ndwadde ezireetebwa abalongo abazaale era nga bw'oba oyina endwadde zino wammanga oba ng'olaba obubonero wano buno wammanga nandikusabye ofube nnyo olabike ng'otereeza abalongo bano. Ekisookera ddala basiriwaza abaana. Abaana ne baba nga tebasoma bulungi. Abaana ne babeera nga bakola ebyambyone ebitategeerekeka. Abalongo bano be bamu baleeta akasumagizi. Omuntu n'abeera ng'asumagira buli kadde. Abalongo bano bwe bamu bagaana abawala okufumbirwa oba obatta obufumbo nga temuwasa, temufumbirwa, afumbiddwa tawangaalayo. Kabeere omwana ow'obulenzi nga naye bw'aba awasizza amaka tegawangaala. Balongo bano be bamu baleeta ekizibu eky'okutta ab'ekika nga bafa ebikutuko. Okugeza ng'omuntu nga bano b'owulira nti bano baagudde mu biyigo abalongo abo bakikola abantu ne baba nga bafa ebikutuko oluusi ebintu ebitategeerekeka. Abalongo bano be bamu basomboola endwadde enzibu ez'okuvumulwa. Abalongo bano be bamu basiraanya. Kwegamba mwenge ekika nga bye mukola bibeera bibafiiririra. Kwegamba nga buli bye mukwatako bibeera bitataaganyizibwa. Munnange n'ate abalongo bano bwe baba baagudde ku baana okubalwaza ebifuba ebitawona wamu ne ssennyiga kisukka kubanga osobola okujjanjaba endwadde ezo mu baana nga teziggwaamu naye nga abalongo be bakireeta. Abaana ne balwala endwadde ezitawona ebifuba nga tebiwona. Abalongo bano be bamu baleeta ekintu okubeerawo omuntu nga tawunyiriza era nga tayinza kugamba nti kino kye mpulira. Ng'ennyindo zo tezisobola kuwunyiriza kakibeere ekivundu. Abalongo bano be bamu basobola okuleetera okubeerawo oba oli mu nnyumba yo oba oli ludda wanowulira wuzizza nabbubi nga zikuli mu maaso kye twandiyise nabbubi okukusiba mu maaso. Abalongo bano basomboola mu nnyumba munyeera omuyitirivu abeera nga yeetisse n'amagiige. Osobola okubeera awo n'obeera ng'owulira obulolo ku mubiri abaali babaddeko mu nkoko ekyenjogera mukitegeera ng'owulira obulolo bulinga obukuyiikidde oba mu maaso. Abalongo bano bakola ekintu kino
omuchala nao fumbe mmere nge mmere yo ekona. Kwe gamba umumwezi no konya emmere emirundi ejuwera. Abalongo bano bebamu baletera engoze bitoke okwetuga. Abalongo bano bebamu baleta omuliro mu bigere. Abalongo bano bebamu baleta ebitoke oba ensuku ebitoke okukokolimanga atete bisa. So wamu n'endwadde eyokubeera ng'omuntu afuna embuto naye nga zivaamu obanga bagamba nti ekika kyabo okukwasa ku mwana bamala kuvaamu embuto eziwera mwattu ne balyoka bakwata ku baana. Okulwala ebiwanga. Baleta kinsimbye mu kifuba. Wamu n'omuliro okuwulira nga gukufubutuka mu mmeeme. Abalongo bano baleeta obunyenyenkule obukaabira awaka. Okubeera ng'obulaba sinakindi n'okubeera nga buleekaanira mu nnyumba buli kaseera.